Waza mwana muwala khafi aina se eri ku mulamu we okubanga aleta bakwano be mu makage oba ne mulamu we okubanga awa ebiragiro mu maka agatali gage nzenno ng'omuntu ngenda kugamba nti omukazi abeera n'ebitundu binene okubanga asobola okugaana mulamu we okuleeta abantu mu makage nebyo byennyini ebiba bikolebwa mu maka omukazi oyo abeera ayinasse naye njagala nkubuulire nti nga ggwe ng'omukyala nga tonnaba kwagala kuwa respect kubanga njagala nkubuulire nti Allen si bw'ati bwe yali ayisa Khafi nedda ebintu byali byanjawulo nnyo ebintu byali byakwatagana naye baali bakwatagana naye ekyabaleetera okubanga baawukana kyaliki ye mwana muwala okugenda n'afumbirwa ewalala n'alekawo muganda waabwe ate bo bennyini ne batandika okubanga babudaabuda muganda waabwe ngenda kugamba nti singa Khafi yalinga w'olaba mu kusooka bwe yalinga ali mu maka ga kyobe nga talina gy'afumbiddwa ngenda kugamba nti nandibadde ndi mabega w'ono omwana ow'obuwala Khafi era ne ngamba n'okugamba bamulamu mwewummuzeeko tosobola kubanga oleeta mukwano gwo oba tosobola kuleeta bantu mu maka ga muntu kubanga gana amaka ga kyobe kw'otadde ne mwana ow'obuwala Khafi naye ate ku mbeera ya kondishoni ffenna nga bwe tulaba Khafi ku bintu byonna ebyatuukawo nze nno nandigambye nti Khafi wandifuuse omuntu omusiru olw'ensonga essaawa eno weetaaga makaago essaawa zino oli mu kubanga weegula eri balamu bo nabo baddemu okubanga bakwagala naye ate woonooteekawo embeera n'olaga nti oli wa kitalo muganda wange ebintu tebigenda kukola kubanga okimanyi bulungi ebintu bye wakola tebyali birungi wadde n'akatono so essaawa eno mulamu wo ne waaba akukoze ki ne waaba akuvumye nze nandigambye nti wandibadde obutika amazzi mu kamwa n'osirika wuli wogezaako okubanga oyasama jjukira gaba gagenda kubanga gayiika kati ekyo kiba kikuyambako okubanga togenda kwogera weereege ne mulamu okubanga amazima gali nti twetaaga mirembe ate togenda kwawukanya musajja ku bafamire ye nedda mukwano ekintu ekyo tekigenda kukola sonze wano nandigambye gwenga gwenga omuntu tuula wansi webuuzeemu naye mu kusooka mulamu wange bw'ati bwe yali remember nti ne mulamu ono alinamu ak'obujja olw'okuba Khafi yamwagalira omusajja akonako mwekali naye nga jjukira nti Khafi baali bakwatagana ne Allen era nga Allen amugamba nti mula tokola bw'oti tonooba like ng'olaba ng'amubudaabuda naye bange ebintu byakyuka weebiti kati olina okumanya nti nze eyali omukyamu era ekintu kye nnakola eky'okukwata ne ŋŋenda ne nva mu maka gakyoba ate ne ŋŋenda ne nfumbirwa ewabba wa mulamu wange nga simanyi kekaseera mbeere nga nfuuka omusiru ngezeeko okuba nga creatinga friendship ne mulamu wange gye twali tuyina ate nsobole okuba nga njiza kubanga njagala nkubule togenda kufumba mu maka nga teri muntu yenna atakwagala kakati omuwala wamuleese omuwala olabye akoze ki banange tuleke kubanga twekwasa obuntuntu obutaliimu unless ng'ogenda kutugamba nti Allen tokyamwagala mugana amaka ng'olina ensonga zo eziri behind lwaki oba omugoba kubanga amazima gali nti omuwala wamuleese boogedde bye boogedde n'amala n'akwata ekkubo n'akola ki n'agenda ate era nga n'omuntu okuleeta omuntu ewaabwe tekiba kibi kubanga in case Allen bamikwano ne mwana muwala Mutesi watya nga babadde batambulira eyo Allen n'atuukako obuzibu nga Mutesi tamanyi wa Allen gy'abeera aba atandikira wa naye wano aba agenda kudduka agambe nti kyobe muganda waafunye obuzibu mujje mulabe ekimutuuseeko naye waliwo watabaawo omuntu yenna amanyi wo olowooza kiki ekiba kigenda okuddako so nno bamulamu abamu nammwe ate mwewummuzeeko ngamba ba Khafi Khafi weewummuzeeko kubanga amazima gali nti Allen talina kyakoze ate n'okusinziira naawe wennyini situation gy'olimu oli awo totegeerekeka ssaawa yonna kyobe wandiba ng'omulekulira kati w'obeera nga ggwe omwami kyobe bino ebintu oyinza kuba ng'obikwata otya nga ggwe ng'omuntu ng'omusajja remember nti toyagala kwawukana ne
famire yo ate era ne mukyala wo oyagala okubanga omusanyusa. Kiki kyoyinza okubanga ozzaako? Njagala ompe endowooza yo mu comment section. Ninga welcome to Trending TV Series UG. Webale kulaba, webale subscribinga. If you haven't subscribed, muganda wange osuwa bingi subscribinga, teka kakati anti buli wenteekayo video gw'omu ku abo abasooka okufuna notification era nga baakayise customer care. Kasangibwa ku Trust FM wanatubeera ku reviews and reactions. Banjulira aba customer care, oyina omukolo gwo, oyina embaga, olina okwanjula, oyina okukyala, wetaaga decoration omulungi, wetaaga obutebe, wetaaga aboogezi b'oku mikolo, oyagala sound, oyagala video coverage, oyagala ekifaananyi ekirungi, oyagala aboogezi b'oku mikolo, ngenda kugamba nti weekwate aba Trust Events, tufumba ne ku mikolo egyo wekikwatagana n'omukolo, muganda wange twesige ng'otukwasa omukolo gwo ate munnange gusigale mu byafaayo buli omu ng'akubuuza bannange omukolo gwo wagukolera wa. Gwe just kuba ku namba y'essimu 0748236645 obeere ng'okwatagana n'aba Trust Events obakwase omukolo gwo ate munnange ebisigadde obeere ng'obibalekera. Ngenda kugamba nti tojja kubeera nga wejjusa naye nga mwana muwala namuganza praise e Saudi Arabia ogamba otya Sara Sara nanya Shadia na yebare ogambote Harima ogambote Zulaika from Iraq anango bifedelesi buju buju Hadija ogambote Desi Jenny Salinge Jaria ogambote Leila Nabagala Aziza beautiful wa Yesu ogambote Jackson Kota de Edithi Josephu ogambo cha Namju Asmati, ogambo cha Benson Kamoga, Nalongo Nakamia Aisha Mbabazi, Madina e Saudi Arabia, Haula kota Dekalanda e Zambia, kota de Leila Beke Dubai, mugamba mutya bana ba mama, mugamba mutya bana ba tata, babili ya Gloria Square bidde kota de Rosemary at Hayuri, na muli Rose watu ba maoko tane chimuli Joseline, abuoli magi ya Chegegwa, mugamba mutya. Ngeyo tuvuddeyo tuzze ewaba mulamu tukyali ku nsonga yemu ekisookera ddala njagadde nnyo ekikolwa Hafi kyakoze n'amala n'agenda ne yeetondera mulamu we ku ebyo byonna ebibadde bigenze mu maaso ebitabadde birungi. Ekyo nno omwana ow'obuwala kyakoze kibadde kirungi. Omanyi bagamba ezenkanankana n'ebisiki tezaaka essaawa eno Hafi oyina okuba ng'okkakkana, essaawa eno oyina okumanya ennaku yo, essaawa eno oyina okugamba nti munnange neetaaga amaka gange, omwami wange mwagala ate era the same time ne balamu bange mbeetaaga kubanga sigenda kufumba watali ba mulamu kubanga njagala nkubuulire nti bwe tuba tulina obuzibu bwe tufunyeemu olumu wabeerawo ba mulamu abagenda okukubeera wano ku kibegaabega bajje beegayirireko omwami wo naye bw'oba weegoba ku b'enganda bonna olowooza oba onoomalako kubanga njagala nkubuulire nti teri bufumbo buli 100% obufumbo bulimu ebikko n'ebiwanvu n'ebisiriko naye ate bw'oba oyinawo ba mulamu bo abali ku saidi yo nze nno ngenda kugamba nti ebintu biba bijja kutambula bulungi kubanga okusinziira ffenna byonna ebyaliwo Aleni bwati siwe yali ayisa Hafi. Aleni yalinga defendinga Hafi era ne mama we ne yamuyisangamu amaaso ng'agamba nti naye mama ebintu tebisaanidde kubanga bibeera webiti. So nno omwana ow'obuwala waba yeetonze. It's better naawe mulamu n'obeera ng'omusonyiwa ekintu n'okijja ku mutima 'cause no one is perfect. Tewali atuukiridde nawe kennyini ali awo totuukiridde ebintu mubeere nga mubyesonyiwa obulamu bugende mu maaso kubanga njagala nkubuulire nti temusobola kubeeramu mwenna mu nnyumba nga munyegaŋŋanye muba musobola n'okwewa obutwa eitha afinaakuwa obutwa oba sinakindi ggwe kennyini n'obeera omutu n'omuwa obutwa ekyokubiri nawe mulamu aleni nga ggwe ng'omuntu accept it omanye nti muganda wange kyobe ayagala mukazi we era siina kyakukola wabanga kyobe yasobola okubanga asonyiwa Hafi kwebyo byonna ebyaliwo nze aleni nzaani agenda okubanga asimba olukongo olungana okubanga asonyiwa Hafi
Wabanga Kyobe gwe yanyiiza, gwe yalekawo n'agenda ew'omuntu omulala, Kyobe yamusonyiwa, naye ate nze alenyiizaani. Nange ka mbeere nga musonyiwa, obulamu bubeere nga bugenda mu maaso. Yes, hafi ekikolwa kye yakola si kirungi, naye ate omuganda wo ye yasobola okuba ng'amusonyiwa kubanga amwagala, ekyo kyo temugenda kukiggyawo era temugenda kujja hafi. Mutima gwani gwa Kyobe okuggyako nga Kyobe ye kennyini ye yeegambidde nti omwana ow'obuwala hafi mumaze, naye mmwe bamulamu oba banyazaala ekyo temusobola kubanga mukikola. So accept, oyina okugenda n'embeera yonna eba eriwo okubeera n'emirembe, kubanga njagala nkubulye nti muganda wo buli w'abeeraawo nga teteredde n'emirimu gye kennyini gigenda kwesiba n'okuggyamu obulwadde. Olaba wafuna obulwadde naye nga buvudde ku ggwe ng'omuntu, kw'otadde ne mukyala we olw'ensonga alaba muganda we tateredde, ate nga ne mukyala we tateredde, ate nga bonna abantu ayagala okuba nga abasanyusa, tayagala muganda w'agende, ate tayagala ne mukyala w'agende. So ebintu nandibadde ngamba nti Aleni, ke kaseera obyesonyiwe obijje ku mutima, bwe bubanga obujja bwe bukusumbuwa bwe bw'omusajja ne mukazi munno teyamanya nti wali mukazi wa kimera, ekyo nakyo teweyakimanya. Singa wali omumwanjuliddeko twandibadde tugamba nti munnange oli wa ddembe okuba ng'onyiiga, naye w'oba tomumulagangako leka ebintu bibeere nga bigenda mu maaso, beera nga weesonyiwa, obulamu butambule. Naye buli w'onoobeerawo n'osiba ekiruyi ku mutima, muganda wange ogenda kaddiwa. Ekyokubiri, obeera weemalako emirembe nga ggwe omuntu. Naye nga mbaagala nnyo bantu bange, Omukama abankuumire, abampeere birungi byereere, tuddemu olundi.